Omuliro gukute ne gusanyawo omwalo gwe mwena nga guno gusangibwa mu bizinga by'e Kalangala mu Town Council y'e Kalangala. Ebintu bya bukadde na bukadde okulina amayumba n'ebisaanawo. Okusinziira ku babaddewo gutandise ssaawa musanvu nga balumiriza nti waliwo omwana wa munnaabwe akutte ekibiriiti n'akoleeza ekiveera ng'okwo kwe guvudde okukwata amayumba agasubye mu 20. Abaddukiriza omubadde ne ssentebe w'ekyalo Lubega Joseph bakukulumidde poliisi olw'okutuuka ekikeerezi kyokka ne bajja nga tebalina bikozesebwa ate nga nabo batono ddala. Kuba mu kuzikiza omuliro babakubidde dda bajja baleete emmotoka ezikiza omuliro baze na buwunga bwakyakyo. Bano balabiddwako nga bakozesa amabaafu okulwanyisa omuliro wakati mu bantu okuboogerera ebisongovu. Abatuuze basabye gavumenti okubawa emmotoka ezikiza omuliro mu bizinga kubanga bafuna obuzibu bw'omuliro bungi. Baleete emmotoka ezisobola zikiza omuliro kubanga la disitulikiti tebalina na mmotoka esobola kubusoka emmotoka zatuuka. Ng'abo balajja n'olw'omuliro bo abavubi ebunyoro babadde ku bunkenke ng'amagye gakola ebikwekweto okufuuza abeenyigira mu nvuba embi ku nnyanja mu Ttanzige biyindidde mu disitulikiti okuli Ntoroko, Kagadi n'Ekikuube ng'okusinga bibadde ku mwalo ogw'ensonga. Abavubi basigadde balajja n'olw'amaato gaabwe n'ebitimbe biboyeddwa era nti tebasigaza kyakukola yadde eky'okuliisa abaana so ng'abalala mbabisanyukidde. Wakiri mwandisoosa ne mututegeeza ne tufuna engeri gye tugenda okutandika. Akuliddemu ebikwekweto Lieutenant Colonel Derek Kaija ategeezezza nti bakutte bannansi ba Congo 13 ne baweebwayo eri ab'obuyinza mu ggwanga eryo. Abakongo twakwata 13 ne tubazzaayo mu ggwanga lyabwe. Agamba ebikwekweto bya kugenda maaso awatali gwe batira ku liiso ku nnyanja zonna okwetooloola eggwanga. Tuyina ogw'okutuukiriza amateeka, okwatisa amateeka g'envuba ennungi n'okusaanyaawo envuba embi. Annyonnyodde nti ku nnyanja babeera baluubirira n'okukuuma abavubi bannayuganda si kukwata abo abeenyigira mu nvuba embi kyokka. Okumalawo obubbi ku mazzi, obutemu ku mazzi era tubulwanyisa. Kyova olaba nti tuyina emmundu. Kajubi Twahika Kironde ne Ismail Kasoha ebakusakitte eggulire lino ku Lwabukedde TV.